njagala bana Uganda bategere bulungi nti omwana badde asobola okuwola wona mutaddamu okumulaba kwa bamuwuliza ekyokulala Alhaji yavuddeyo n'atandika okugamba abantu bannange mu nnyamba omwana wange omwana badde avuma abantu omwana avvoola abantu ng'otunula oyo omwana avuma Bobi Wine n'amuteeka wali n'avuma Kabaka n'amuteeka wali n'avuma President Museveni n'amuteeka wali Navuma nabagereka namuteeka wali. Nakwata gashu. Nakwata gashu. Kati nze ne munyo mutufu gwayagala yani. Bobi Wine tamwagala. Museveni tamwagala. Kabaka tamwagala. Yayagala obera president. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gwe ari ku mukutu guno gola basimulala ye Haji Sulaimani Chivumbi omusomi weddua kola kubizubi abantu ebyenjawulo omuli ebizuwe bya business endwadde ziganya okuwonesa tegerekeka nina ne choto ekyemikisa omuntu kwempandika amanyago ku lupapula nensula lupapula lulikeddua mu choto echo ebizubi onne bikuliko nebera bisidira erango yagadde okubera ngo nsinkana ujja kuyita ku namba yange ya Airtel 0752226137 It is the final channel B in the Nonga buli jotubera ne General full figure tukutusibwa ko Sula Motors Home Connect Properties Uganda Limited Haji Chivumbi omusomi weddua gwa inebizibu ebyenjawulo berango mukubira ko kanamba ke simu awo obenga akuyamba nga akulombere dua tuche yongera yo General mpola mpola jakana na dduli gwe oli ku social media kuno mu bantu abogera oyogedde ne myaka general ate gwe go wa content togwayo chakana naduli obuzibu bwavudde kuki njagala okuchogeza nga mfumintiriza nti tukize tugane wali wabana abogera bigamba ne bayita uba ne batama nze soya kuvayo nga nze full figure kuvuma Kabaka wange okumulangira otukane okogera nga bamwenda si muganda bamuzala wa sobola kuvaa okuvola President Museveni nti simu na Uganda. Nga birth certificate eraga nti yazaliwa mu Uganda. Sisobola kuvaayo okugamba nti ninze Salemu Saleka genda kuba kasiki. Museveni mbaga nja kusala ente. Ndisa nayo no, sisanyukira kufa kwa muntu. Kwanza sina right ku muntu, nange ndi kitonde butonde. Ne Bible ekyogerako nti musanyukire ng'ebyo kebireeta ki? Esanyo. So, ekyokubiri, ekisinga okunnuma abantu bano. Abantu bakyasinze okubeera babiri era baletedde abantu obusungu be bantu President Museveni baayagadde ennyo mukimanyi nti oyo mwana akuze nga mwana wa minisita mwana wa mulwanyi mwana wa mulwanyi Naduli talina office gy'atayingira atakonkona Naduli abadde minister the all time yeyeka omunayuganda alina akaama ke ne Museveni era akamujjukiza buli lunaku ye minisita omusiraamu agaba embizi Ekyo tukiyita kitiibwa kibe ki? Katonda n'avaayo n'akwata omugwa gwe n'akubonereza n'ozaala ebiwemme ne ku bi ebyana. Oli minisita mulamba, oli Alhaji, n'ogabira abantu embizi. Okwekulaakulanya. Mu byonna walaba kugaba mbizi. Ate ze mwali mugaba, ate ebyo ebisala tewaliiyo, ze baali bagaba. Muganda wange. Eruweere eyo abantu bagamba mwafe. Kurani eyina ebintu ebyekuntana nabyo. Nze katolaba ndi mukazi mulokole nsabira nabisa muloka kandi nenzikiriza mu Allah era ndi muddu wa Allah nze kintu ekikwataga ne Katonda tujijeyo tujise ekintu ekikwataga ne Katonda oba ye Allah oba ye Nabi Muhammadi oba ye Nabi Muhammadi wa sallallahi oba yani ekikulu nga Katonda mpa Katonda kitiibwa kuba ndi olwa Katonda Era zaali nteekateeka z'abaana bangi abataba mu mbuto z'abannyaabwe. Bangi bazifuna ezivaamu. Bangi bakula nga ne bagongobala. Bangi tebakula. Kati nze okubeerawo kwange kwonna. Ne kyendi bangi basoma balina ne degrees banywa bawala gibayika Windows. Baana abagagga banywa enjago ogimanyi. Abaana bangi nnyo nga tanakyasobola gasa famire bakyagattako. Naye nze neebaza Katonda kyendi kyonna ndi mulekwa ndi nfuzi ndi masikini. Self-made from nowhere. Nembeera nga nakati njogerwako bannoonyezebwa. Ovuze emmotoka kuva mukono ze kunoonya fulufiga. Oyise ku bantu bameka. Eyo respect jimpe. Mugwango noonya abantu bameka abalabibwa.
Abogira. Njoba abadde wano nga baninza abantu nga bana. Mwi wachingambye ne kugamaze general chi. Na kati nkuba singa tatu nyimba de sigenda kujja. Mbadde omanyi mbadde. Mbadde ku speak ne muzaito yota. Oh. Yes, rola banyamba de wendi. Walo mwana yavude Dubai. Mm. Na kwambazo bwamba. Ah ah, nangamba nambulira byambulira nga ine bintu bye. Mm. Ni mutwalira muzaito yota. Ne mumwera asanyuse nyo. Afunye kyafunamu. So kakati nze kakati echo nkyebaliza Katonda kitiibwa kya Katonda simanyi gange simagezi gange sikwagala kwange wabula Katonda wange gwensinza kati Katonda ekintu ekikontana ne Katonda ekurani ekontana n'embizi n'omwenge naye ate embizi abasiramba givuma nnyo ero laba at least abamba nyo musiramu akole ebintu byonna nanyo omwenge nena atali ambizi kakati gwe ala aji nokwata nogaba embizi nosubira nti Allah agenda kusasuzaji Allah agenda kubonereza atya naye omwana oyo loya kani maji ati kyenkugamba nti abana basoma baloya loya ali supposed kogera ebyo bamwitadde mu maso gw'omulamuzi nakkiriza nti yes na kola okutyobola kwa na leta we mbere tuobola tribes bakita batya okusosola mawanga okusosola mu mawanga kiriza ye kenyine ye kiriza so ekyo kubiri ndagala bana yuganda bategere bulunyi to mwana badde asobola okula wone mutaddamu kumula bako bamuuliza ekyo kulala alhaji yavuddeyo nataniko gamba bantu banange munyamba omwana wange omwana badde avuma abantu omwana avola abantu ngoli ngotunula oyo mwana avuma babi wa ina muteeka wali navuma kabaka na muteeka wali navuma president Museveni na muteeka wali nabagereka na muteeka wali nakwatagasho kati nze ne munyo mutufu gwa yagala yani Bobi Wine tamwagala Museveni tamwagala kabaka tamwagala yayagala obera president ebe nanna byava kumukuba kalulu kasaba mukuba kalulu nagwa yayagala sala mubira kalulu so na mugamba mugende mulese omuntu gobagala anayitamu hero wanupu yayitamu yetwaba kuba kalulu yes Ono yana yagana mbusalamu nadda kusale navu masale sate yesimba ngawo sate na chifacha simba ko chimamu rondako sale musadovu mawachi sale musala gatta buli musala yagala buli muntu fatu belewa sale musale nga banupe basinga yo bunji itabola yes tubadde nga ba DP baba ba DP babera sale musale tali mu byabu fuye tali ko ntibano banno baba no la simuliranga ko mu bintu byonna era olana yakasala nupu wana bana bana ulira bagambo oyo yes sale kasto mtu ka kongo bugaggo funye ye wase eta gamba nti ono wa nupu ono we na ale muntu ono wachi era sale musale ye muntu asobola okugamba ndingena fuge gwanga ino nata wako na muntu amonyega nze mbabulira naye go ovira no vuma sale musale no muntu sakwacho nakandi ko kumubika nti ya amuogerako basa neta lya amuogerako chibi tewa amuogerako chibi taina muntu gwatayagala taina muntu gwavola buli muntu amusembeza mwe kitibwa newe kabakana katone wo muntu nga ina afana nata yike minyira sale musale abantu abagala bonna chenkanyi era go ojanti ndi wena le munyaza banageranze akwagamba chichi wali watali mu na Uganda bonna yachi mind ba na Uganda bagala bwenkanya era sale musale era bo laba ne Bobi Wine bifana nyete mwabiranga ngagenda nga wasale luli Eruringa akyali rasi eranga mukwano gwe so gwo bovano vuma sale mbwafe no mubika mbwafe okole mbokasiki chichamo kubika omuntu omulamu jeno sale mwambika bisale benavayo na ayogera bisese sale okuvanga andi moto paka ye muntu ndozo mu na Uganda akyasinzo okubikibwa kati obika wache kitatuganye jeno sale musane wabafude in case oina right ebika sale gosona kumanda sale ya fude ya president amara kuwa kati kambabule sale musala ina abana Fetu ina bana basale betuya nabonga Alexander. Nze sirina mwana we gwe manyi. Oyo musajja mwe unyako chimu. Okujjako mukazi we yajja wano mauli. Tolicho manyi kusala okujjako iyi. Fetu ina bana bajino sale betubera nabo. Abana ba Jovia. Ba Jackie. Ba Alexander. Bana bakakamu. Bana bampisa. Bagoberera mateka. Takola nsobi. Tayomba na muntu. Tabavuma. Ne baba avuga moto kamujjamu nasanga jjamu ayimirira abasanga nga mwemorera makubo na ayimirira bwati nze one day jeno no muwozi yansanga mujjamu muwozi kanero gapi natya ngali mu moto kali ya pick up nga kuliko namba za bulijjo ngali mwogu yali mu t-shirt ya ready si ready ekine kya kintu ekininga ready maroon yali mu maroon nga ya mapesa wano ya kitoji nasenda bilamu bwati nambo zakonanga my sister how are you Natia
Naromula banga kwa. Ngamula kwa mjana yari yekanga yeyevu ganga yari mekusteringi. Wala ba bulungi. Wala wezali muzamuli kema bega. Anti yangu gamba. Kwa na yasi bora. Mwana wali umotoka motoka. Nero akumanti era ba wabera ba muliko ne wabera kupiche watu wala ba. Na yari yeka. Ngamotoka rimu yeka. Anti jange no yese kula mauli de. Omlaro agamenti yabera yeka. Aha. Inze mani. Anze jagara kulaga. Ntibali abana nabo bantu. Atena wa abantu wa chitibwa. Abana babera mu jamu. Abantu bakulozinga jamu ngabaru wana beku ba oliya watakise wa kinusu kya 10 ne batunula we bati. Oliya mansa sente ne batunula. Ne batunula oloza abana bo singa bayisa batya. Awe twagalira ddala. Wateke mu bigere bya abana bana abalala. Ona baba na bateka ku bigoye bikabuti ne bateka ko kabuti ama pesa ga kabuti eh era we na kona chi simbu radio kora nazi bagala ati jeno komando simanyi komando wa nopu simanyi komando wa chi betu adeluke ndokogera ko siba nopu nze njagala kulaga anje nze njogera ko nchimanyi abana batunge bigoye bi ovulo evulo nafune bipesa bya kabuti nabiteka ku mboma yinja ateka no chirudi ko longa chine nyo chicho rubal alkolati nabalabye kwa Zaake nabali bati hamaso katula ngati embazo nama nyogago ngobala katuba omwana oyo singa ye wa mu 7 awe mbade njagala tuge singo omwana oyo wasale mosale awe njagala obaka talaba ino buyinza wanjawula alaba wa kitalo alaba tayagala kongolengera muntu ayambade lugole lwa chemvu alaba ne kumufuba gobaka abantu jene temujja kumufuwa warukaga singa abana abo bebana basali musale singa beba mu 7 na musebe tayina bana wasanze ko natasha abantu wonanga ina chako mu 7 ndonga batayina bana we badenya gala tugenda sana musale tayina bana ba ministers tebayina bana general na rais abasajja abarwanyo balaba ba general bonnabo batafinde batafere basimaiba bali na bana bana babwe bakuru basajja nze basanga bana babwe nitunyumya abana babwe bamanyi ne sente bazilina na yabana bali very ambo. Hana mani zokuja maga figa jangu kutualiko out. Nibate do kutualao ku Sheraton. Bakutualao ika. Nge nane kuru yange uru sometimes. Ine tunyumi yamu, ne tunyumi wakachia. Ibate do kumita wakachia. Sireko kuru uyo. Kwa kaza. Geno simpo kwa kutuale out. General, madeza kala tuokere ku General Narwe Yiso. Yavude yo na alabula kubintuwe bibi amalala. Tulabye, yavude ku Sipapa. Sipapa atambula na abasirika. General Narwe Yiso. Kitata yatambula na abasirikale. Waliwe motoke ziberako MK obezibereka kifananja mu 7 ezo tesigoberera mateka. Ne yabo bebani. Na ngamba police ezikwati. Eh. Okusokera dala njya ku standinga ne jajja. Ate muuntu wo. Muuntu wo. Jajja na Rwaiso. Njya kale kupategeza abantu banji. Jajja na Rwaiso oyo. Mukazi mulwanyi abakazi abalwanirira gwanga nokwete dembere tulimu. Jaja na Rais abata tuka mukubo ngabantu ba cross nze jama eranga benkugambi ngabali bali oliyani na baboda 10 mwabili amuwedekera alimu oba abadde akola chewa masa sendo bakola atya aso kubera boezi kusimu na causing a jam okumala 1 hour abantu abo tebana chebatala ba mugwanga bwe chintu bachiraba ati bwe chintu bachimanyi nze muchimanyi mungi ninda abasirikale yego ina tomanya abasirikale banga manyi wali mbagala ko chimu tebambala uniform wetata agisibwa okutiisa abantu tebalinga bali bambala yaki batiisa abantu batiise baki kebere ndi oli wa ola bako yaki sigira banga nako ndinga mbala bako mu uniform obalaba yaki kati okubera no musirikale teki kufula wanja wo omusajja na musirikale wona mulaba ninga bulijjo no musajja musirikale hebo bamanyi timba na bulenzi vuvuka vuvuka. Neo nyako. Aba basajja bayisefu sibaina training yonna. Eda chika biri asobola okubanga kuzikiza. Na yeki okubanga na security. Tekinfula wa kitalo, obata kinfula wanja wulu ku bantu balala. Era tewali nsonga. Aba sirikala. Era tewali nsonga lwaki? Nti nze mbera nkolea obamba kozesa. Emunko etali ya buntu bulamu wetali ya bwenkanya abasirikale nawe ngagosa olobasa bangagwe munna Uganda inachi kwa katako yes singa in case singo balaba ngatoli safe munna Uganda ikagwe manyate lokuba no musirikale bebeku eh kisinzira oyinzo gamanti siri safe okusinda gentambulia gyenkolera ne gempita
oba nabantu sasa omwaka honorable anta mongi speaker mulamba yavude na agamba nti ye kengera kuteka abadde katengo kubanga alina patrol basatu bashapu shota katobo yo atambane mmotoke yo buwumbi bullet proof aina abantu we batyo ana sachute yagamba nti ne kengera katate furufiga abwe kiyenje so mubyo nache njagala okukola gachichi nti chokuba ngo ina basindika ati chikufula wanjawulo yali chikufula nga wachitalo siko kutama ante okoneko na abantu nti otomerewo no otomerewo no otomerewo chi no we chokubiri gosola kufuna sachute yunanga bo jejegede singo bena muna Uganda okusinza bo jisabibo singo jifuna mateka nga imanyidwa nete koze sanso bikole kwera ganti oli wanjawulo ku bantu abalala chokusatu njagala okutegeza waduwa ono musajja omukunami ono yakunami embala kaso ensalo salo za mata yo baba akutejakana kubikorobero byogambye okuyisa kabaka maso bichi ono ye nga ye atena yali na abasirikale anti njagala okugamba abasirikale boyo bava ne batomera tomera abantu baba kuba ne migo obutambi mwabula bako kyasigala kiina ina ekimpempempe mecho kyasigala kiwe ne nyama zina mwebyo sagala bubera abasirikale ayo abasirikale bava ne bakuba abantu emigo ne batomera abantu nga balina mu uniform UPDF omwogezi era kulayigi enjagala kumubuuza yali luddawa era lwakitavaayo nashotinga eyo ensonga ne nalweyiso ono yennyiniwulira kakati nafande nalweyiso abasirikale bano bava ne bakuba abantu emigo ne batomera emmotoka z'abakazi nga mulaba esawa ya leero kino ekimpempempe kivuddeyo kivuma jjajja nalweyiso gwe kiwuka gwe kinkunempene gwe ekiina amataka galinga zebula crossing omanyi nalweyiso yaani eri eggwanga lino abantu abamumani manyi nti nalweyiso awummudde mbw agenda kuva nakugamba mukuba oluyika oba awummudde mbw awummudde amagye byebyo byemu bye baali baagala okutereza luli amagye gadde gabakugira ka nalweyiso ayogera ng'omuntu nga muna Uganda atalina buyinza ojja kutegeera nti abulina bw'oba oyagala munoonye munoonyerezeeko Hante ugambi ayogera ng'omuntu omuna Uganda fa Uganda tetulina buyinza nandi subido omuntu alina obuyinza walingo okyali mu kyambalo okyali akitiivu sebateeka we ggwanga kuwa right nga ggwe munnansi nakugamba nti article 37 ekuwa obuyinza nga ggwe munnansi era ekugamba nti kikukakatako okwetaba mu nsonga z'eggwanga Uganda nga ggwe munnansi ensonga yonna singa olaba ng'ekontana n'ensi yo article 17 article 37 ate article 17 egamba nti ekuwa anti yes ekuwa yes ekuwa right okwetaba mu nsonga zonna ez'eggwanga mu kaseera katuufu mu budde obutuufu bulijjo manyi eddembe ninalimu lyakuba kalulu kati ggwe tomanyise mateeka tolina kyoganyirwa mwasomera ki muŋŋamba nti nze saasoma genda osomesa constitution y'eggwanga kati ggwe yasomase nagirina mwagikwata ne mugiwunzika ne muŋŋamba nagisoma era wali ogivuunise ne mweta obufaananyi ne mugifuula ne mbatunuulira ne mbakwasa katonda nakugaana okunkwasa katonda nze nabakwasa katonda n'abachallenginga nagamba nze tompanga katonda ate watwala simpoke wanakiwala anakatizo kyali yako sakwasa katonda olaba nanubu kuba bba wange yagenda olaba songa sinyirira senga saje kivumbi kukwatiramu kati sinyirira naye onyora katonda bulijjo ngulira ku soda sijja kugulira ngena simpo kagulire si papa ajja kuvundire tuzira so ekisokera so agamba nti si papa mubi abantu baga era si papa nze simanya nko ngabba sijja kulimba era siraga nti si papa mubbi ekyokubisa papa ayagala abantu afaayo nnyo eri abantu sente azigabira ku bantu sente azigabira ku bantu ekyokola singa si papa yalumbye muna Uganda nandulumiddwa naye oba yalumbye mu Sudan omusudan yajja right ebeera ne sente mu nsi etayiyeezo zonna sisoma nnyo constitution naye manyi tokkirizibwa kubeera na sente zisukka mutwalo gwa dola cash kakati oyo yennyini nyini nga tebanatwala sipapa luzira oyo yennyini yandisooseeyo ate tenamulabako wantu wonna poliisi yeyefudde omusudan yewoza yekwata
Oria kubule ininga go rara ba kuya simpoke wacha. Polisi yatu itana inawe noji. Omu Sudani kwe tutaraba koyani. So nze sinja kweta ba munsonga ezo. Tumuza bubuza. Na ye, nze chie nsaba chilichimu. Nsaba Katonda sasile Sipapa. Kyo na chuchigwe. Omuchala webani. Omuchala numa nyuku ba ina baby wa miezena ina. Iba ina ba nabato. Na ye nsaba Mungu wa msasile. Elanchi mainti Mungu wa jia msasila. Bija kugwa. Yendo ba agambi kativya iko. Na ye. Agambi ya kukabaka gende lelele mwe ba full figure. Hey, naremu we kukoze saa. Chita ata watu ya lina amani yaga Sipapa. Na ye kati. Yaba ngambia buza jenero wo. Ya ye meridata. Jenero ya. Amani wo solo gafu na masa solo gafu. Wana ye gakoze si. Bulunji. Gakoze chuchiga ino kukola. Gakoze chuchiga ino kukola. Funa manya waga ino kukoma waga koma. Chitegera. Nzo chima yurunji nyo. Sechude jenaina na lini saulo kupa kuatani mba kupa kubi. Ngate mutegedde. Ah, senga kati wali munda. Nali nandi kujema ati wantegedde. Kati ora onda bana basikala ngino tategedde ndi na musirikali. Bo bara bujo tegedde ndi basirikali. Ah, nali kwa bambanga mbo na drone zine zikwata mikolo. Mbuzi ze zije wamu. Nali nsoro kunona ne nkukuba ne bakujjamu ebinnyo ngato ina chomanyi ngato tegedde nakubye. Leta ne mutu mamaso. Abo tebataja tebana chibamanyi. Tebaza kwate bakola misi. Solo kama na wipa na jaga la masogo. Baba kuasa polisi abana. Lwachi mbaji kuasa lwachi bati bakwata. Oba na bebatia. Ebatia. Omanya bana beipanda. Omanya bachi face gwe. Nze ndeka. Kati fetu kuanga dena baba na tuba kulidem. Era jana ga figa mpa echo kulia enjala ndi nomuwa. Tolienda kose kujja. Kuba unoga na rajja kujja kunya kule. Na figa mpa ebiri. Baba tusabanga bachali. Bakwase polisi. Balo koki. Polisi teba manyi. Teba manyi. Polisi teba manyi mwenye wa ipadageno wawabili. So, mze nalido uoza zanti wabo ina security jikoze seche ino kola. Gobeli la mateka nze manyi, mze manyi mateka. Manyi wa ino kwa isa, manyi wa ino kugube nso nga zangene nzigusa. Jikoze sebulunji echi zanti. Echi soke ya datu ya gale ingaba nansi. Tufuna mutimo kwa ya gale. Ingaba nansi. Mtichikulu nyonyo. General wazeza. Anyway, chelo kwenye suka na unakorale, ronyo ngira wongeza. Sawa la kuvaa unga soge deko Zaake. Hey, Zaake. Nsaba Zaake. Zaake na mom. Zaake nkusaba ekigambo kimu. Zaake bodduke nnyo. Baba kutende mbioto itawamwe. Yaduka na wangu lile gwango mdali. Zaake ofuse, ogenda fuke chikoli merie gwanga, oba ilimitiana. Ogenda kufuke chimpeme mpeme mubudde butono nnyo. China jukirwa Zaake wagamba abantu. Nti wamenye kwa kuguru. Ii, ya menye kwa, bamu kwa. Eda chekazari intono nyo, noge na misinde noduka. Noduke misinde nga maguru maramu kumbi. Irani ya kola statementi. Yari ya mongo. Anti lindako. Bwetuari mukalulu kona, gaga na ukona. Oluwaru ndebabwe pa, teada muku ambara chigato. Omuntu abantu kategeera munnange tuleme kugenda nnyo nawe. Genda abantu bajja kukyawa. No problem. Omubaka w'abantu oyo yakubibwa n'asuulibwa ku ddwaliro eryo baka. Nze nsigala ku mazima. Era njja kusigala nga nfuuka singa ku mazima. Era ayagala amazima ajja kumpuliza tagaga atajja kumpuliza. Oluvannyuma lw'okubeera mu kigatto ebbanga lyonna bwe bali baakamala akalungi ajjamu ekigatto nga tewayise wona wiiki. Ne mukula yateyali mu kigatto. Naye ng'abantu abasibye akatambala nti baamumenya amagulu. Baba amukuba mpeta ato kuguru kwa menyeka kutya eyo tuveyo sagala kwesibayo ekisokera dala njagala okusoko kubuza bintu bino njagala omuntu ali ku the final channel afune mathematics omutufu kufuna accountability kwata pen webuze nti amongi soko buze kibuzo kimu lwaki Zaake sendi yazikaso wali kitawe yazima so de maso oro mukisa nezigwe wali listen to me lwaki sendi yazikaso wali kitawe Era lwati azije mu basa na akasuka kasuka. Esende ye kibi. Ate wezibeerako waliwe yabadde atandise ekibi. Lwaki yasudde waliwa kitaawe kitaawe n'azironda. Awo nvuddewo. Lwaki Zaake bamwe miliyoni abiri agatekateeka omukolo. Nga batekateeka omukolo. Olina obukakafu. Yes. Buliwo. Lwaki ku miliyoni abiri teyagogera nti bampa ddabiro bala kigote yagagaana. Omanyi waki mbi wakanya byogera. Ingrid tuli nawe. Kaka na maloko ogera. Sigenda kubera kama mpane wa mma. Ekisoka dala. Njagala omuntu namugamba afune pen. Agatte dots zino.
kwata peni gata dotisi. Lwachi Zaake kumukolo gwe. Omogezi eya badde ayogera. Emu pio baya badanyo. Linda ko. Lwachi kwa agenda. Bateka ko omogezi. Ngani tamongi nti. Hajafuna kazi ndala ayogere. Era anaba mushikiride kwa agenda yaliko. Era ayogedde nga ayogerera speaker. Yes. Tosobola kuvija ku mukolo gwa muntu nga toli kuwaje na unoyogera. Kebere birthday party. Tosobola kujja ku mukolo gwa muntu nga kwali wentebe yoba kwa the city. Naye omuntu yaita abantu abekitibwa nga bawane card ne kuwaje na no bateka konti bajja kuogera. Kitegeza amanya nti bajja kujja nebirabo. Omuntu ajja ku mukolo jana ekirabo. Waliwo abagamba. Omuntu wabana ayogera. Wachi talinde sawa yebirabo. Ababaka abantu abalina byokola tebatera kulwa mu kifo ekyo kimu ekyokubiri ekirabo kyade kireteddwa kyabadde kya ssente ekyo kigabibwa awantu wonna si kigamba nti ente yiri wali nti kino kikino ŋŋenda bannange tayimu naye ekirabo kyekintu kye ndisobodde kikino ekyokubiri nti abantu olubala situation weeyimiridde omukolo gwabaddeko abantu bakanywa musaayi nga bangi bambadde ebigoye bakanudde amaaso bafuuse ekizibu. But the Benan is a Macumpria Gabu. Ravanga, Eroyako, Gabonava Tunanga, Naviaco Mungo, via Diago Balaida Calanzi, over Diago Bayani. Nebo Bianga Banga, but toying it out, Jacken Coffee, Jacken Coffee. Nanim be then get out, cry if you move home. That you are baby or not. I can't need a country. O Munto Bazacum call, or Avant to one of Sijao. Singers sours the way I was it. Can net a good man who can't you get him no good. Sivule. Kankubuze guzo bia. Wabaya funo vuka David. Ngae vitambula wadengenda kusoko gamba nti. Yavude yoku social media platform ye. Nala ganti Ingrid tulinawe baluwa za Buli kasele wababi yega na nima gana chino fake ngate chitufu. Kati fake. Yani mchilema nti chitufu. Wabanga yaso hude okusomembera nti bano wali wabakanywa musayi. Lwachi yalangiri de echirabe eche milioni kumi. Okule komugole mubuzibu. Hati kumule kambuzibuchi. Boriba mutise. Nanti wandi gambye ne supika ampa de base. Hey. We aba kuabidi ne batayogera. Lwache 10 bazira ndi. Anagante bayogera twakategede tutya. Nanti ebivalu ebibadde bitambula. A twakategede tutya ndi bamwabidi mukuteka teka. Titwandi kategede. Ebintu bingi nnyo. Zaake mamla konga avumanite. Dachika bili ngabali bonna baseka nga mwega ilira. Timwabira bako. Yagano muso nyo. Na mojja kubwa. Ati nanti nchikunda ga. Echi chikula gati njagalo kwata dot si. Mamla konga ye waganga gamba. Eroyo, bichi na amufuma. Eda chika biri nga harina ye. Eda chika biri nga base kabe amuni. Ante ranga mugamu wae. Ante uliriza. Mkunyo nyona. Nani njagalo kata dot si. Gata dot si. Edi sawa ye mwono msaji agamba. Tamanya muwa sente. Yata manji ya zidja. Eda chika biri mba tenzi zayo. Nzituwa la mpari ya menti. Ewa mongo. Ewa mongo. Kwa kama abalonzi babale sewa. Nse chendo woza nti. Kabampane nuko agala maule gafunewe gakoma nze ndowoza ono we yagoli mu waliwe bali ekololo nebegayira ono bwatasonyiwa nebamujjako babayita bani abo ababera bakulira obukiiko bwa parliament nebabumujjako nebamujjako nabasirikale nakasendera kagenda commissioner bwamujjako ba commissioner namanya kasende kagenze kati lwacho mpe million entegera yo nafusija kwa nawe nze nkugamba ebintu emuze mu biraba nzirizako nenkofi yes anti mukoya. Na kugamba uzo tukina tamanyi. Ato kutegera siku wabu waze. Na nkugambi ya mufu manga. Na yoni nukizanti nonzi it's okay. Nkugambi ya fumanga mongi. Ngalaga taso wana kumuli nana. Taso wana kumuse embeleda. Mbu wakun kumuka sikini. Mbu simanye kwa lachi. Lachika bili nga mwedi pieko. Ate walinga atuwaze tasobola. Kati omulabi ya sigala obo omulonzi. Kana chino, na chino chenyini wa chabade. Luwa chisende ya zika sukide chitawe. Ya zika sowari chitawe. Luwa chitawe ya zironze. Omuntu achokubiri lwacha soka gana musala gwa parliament tumanyiti ya yagala nyigwanga azigani ziliza abadde za mongi ziliza gwanga ani asiteka kwa kaunta kwa kaunti permanent secretary wa parliament ani amulagira eteka obato chimanyiti amonga solo kwa to musala gwa no mane banga ngato tufuna ade chikumi aina right yeyo anti mendoza ye gamba obuzimu mukana nnyo kubeno je munywera sigalo munene neze mvili zibawaga amonga solo kusiba sente yoyo na. Hey. Era yomuko yalagira baba seginya milioni 10 tebaziba wa. Tiyali amongi. Era yalagira nti omusala gwawe gusigalenga kugenda maso. Basaginya bali suppose dobala galenga lati afuna de chikumi. Hey.
Kati gwamungi goza nyirako oli speaker wa parliament. Simuza nyirako nze simanyi byakola. Oli speaker. Level jari mu kapasa jari mu nene nnyo. Chemanyi namba 3 mugwanga. Yes. Kati gogo gama mbuya weleza mimi kumi mbona wazika suka mbona wazika wati kuva mukarioki muganda wange zuku kokuja kogoma atazuku ke sigara mu politics bwe mutazuke musigare mu politics wa mwe na yenze go azukuka omuzuku fulu figa omuzuku sufulu figa si mu politics sina go empagira era sina go ngenda kuwagira politics ayamba bantu abale balubatu ojja kuita wenna kwezo sange katoma nyi bogana amongi bo baina masimu goyogane Zaake Ndiyo na mongi. Uh-huh. Boba ina masimu. Ila mauli ya gaya kwa kwaza cha daisa wa ya chisiza. Kwa tiye tonze da. Gotomanyi. Neruwe ya kola. Ya posti nganga tulaga bilada. Amongi kasasilo. Amongi chino. Nge na akola chi. Queen ya fode. Chitalo nyo. Toi nacho iza kuogera ku queen. Sense ulo kumogera konti chitalo nyo. Chitalo dala. Tuafidwa queen. Queen wa Bungereza. Na ye. Mukama queen ya fode. Akuze. Mm. Ya fudde takakaruka nyiko kabonyebonyeko queen teri amwogerako bubi ku social media yes queen olaba wokola bulungi genera abantu bakwogerako ebirungi bale se bukatuni bwazanye na bwo okulembeze bwadde okulembeze bwa mirembe bacho bwa musibwa mirembe ne babogerako kisinzira buno sibwansikirano oyina obuzibu muvubuka gwe musebe ne bukulembeze yabujja mu nsiko yalwanira bubwanire muri bwansikirano bwa mirembe queen takota kakaruka nyiko nti oba yakera kunonya mawogo Miaka nsanvu. Na imu kama. Teri alifuganga queen mwusi. Kuba mtu bini mgena kuchuka. Kwa zika kule vye unyesa. Sichangu. Miaka nsanvu ndoza bangereza bonaba singa nobukula. Bama singa obukula batono. Hebi mtu vizibu. Wachuma iwano tuafila mama Justin nantume. Nga wamia kachukumi mwe sato. Na mama Rebecca jungu nala menge ya fudova. Saka na kutele simaine mambi dana benge ya fundi bambi. Marabieko kumaulira hako. Na yenga mukadde mweje miyako. Simaine mawa Justin nantume. Hii yali wa miaka chikumi mweje atenga harima. Naona kweni ya wadi yako ze chama. Nene unya. Ya mazo kuteka kwa prime minister mpia. Ni waitawe na kubiri na afanga atambu. Na ya fuda bantuwa mwagara bade morunji. Ya wanya abachare dembe. Na wanavana edembe lili too much. Yana nensi ndo uzazo neza Afrika. Zafu na independence inga kwini yari mkujiinza. Abazunga. So, tumusabili mungu wa mlamuza chata. Tetu ina chetu inza kuongira kota. Tetu ina chetu inza gamba. Kwini aumole mirembe. Aumole mirembe. Kuweje miaka. Kuweje miaka. Oboli dide uichi. Atene chia. Tu ina chogenda. Tu ugena kwa na katonda. Oine dibali omu untu. Oine muka. Katonda yamu ise ya mule ite na yamu tute. Na iba ambikari kachala karunji. Nga full figure. Urunji wako nga full figure. Erobu urunji wako aminewea ne kumutima. Nyebera ku mutima kali kachara nalenga kato gero buli ku mutima goro akuba omanyi nawo kweta bula tabula naye mukama amulamuze kisabambi mukama amulamuze kisa ate ne bano balesewo mukama bakumi basoro okubana omutima mulungi ngogugwe mukama bakwatire ko manyi okulembeza overi katonda yavugaba naye katonda kastabute kama omukono kati waliwo king William the third so anyway kuda final channel ko badde tubanene general full figure nga ayita mu nsonga okusinzira kufumi itiliza. Na uolie yosobro kuwendo oza yo. Nyongira wongezi badju kizani. Tupade kusula moto wasi. Gwewe na aline motoka. Oba ya gale motoka. Jango kusula moto. Wachi njo gede wendo. Oinzo bane motoka ye bei. Ngo ya gala yaka sente. Nojireta ni wakuwa muendala. Kwa sisi wakuwa kumotoka. Nanda kuchigere obo. Lamu wabu njigo. Kati yada wezi kuba. Ngo uline yobu kade bibili. Gwejireti. Tukuwe ye yasatu. Ofundeko ne kubalansi. Kusula moto. Enambe ye miufwe tavao. Wojio kubasanga basula moto basanga wano kusalama road just opposite hotel Africa Oils si hotel Africa Oils wojio kubasanga Jolly restaurant and bachireka bali yao chireka maso gashero nabo genda wo mulirewo liyewo ochiringirewo otegekewo emikole jenja ulo ne birthday parties bazikola Home Connect Properties Uganda Limited we bakafulu bali yeset business mugwanga Uganda basanga wa Kampala Road mabiri 07 wamne nasa ta kumasopo tinde bank building level 2 wojio kusanga banafa abakuyame mya real estate biva organic Dr. Senjoba janja bisadagala lya butonde endwadde zonna zino zobera nazo asi mabi chiyo budde buchuse gende wa Dr. Senjobe abenga akujanja bala bongo art village abo bo banafe bagamba bagiza olimirwa art ba designing a compound office byonabe ndaye kibache tagisa art Tukida mkulu la bongo, abenga sobo kuya mamumbereyo. Haji Chivumbi, ye musomi wa dua. Gwaline bizibu yevye nja ulo, owe ye tangire bizibu. Mkubile kunamba ye simu yeyo, akulombele kudua, owe renga ebintu bikutambulira bulungi nyo. Ham,
Hampam Villas, Sologan and Ogula in Yumba, Oba Nogula, a poroti, Mampam Villas, Nova co environment in Nongi, no manantino, Abana Vagenda Kuangarida, Mova Neibazi, Nemo environment, a yen yawl, a yen siona. Wangambi ogenda kuntwala ku kisaawe kye nakivu bo tulabwe kituuse ku weekend ye. No problem tugenda genda yabantu bayiringa tubalaga ekisaawe kiyimiridde. Ekisaawe nakyo bagenda kubanga kiggulu awo. Abantu bali bagamba tewali ddawo kisaawe awo waliwo akeddi. Twebaza nti akoze ekyenjawulo amazzi agaali gaale gamaawo ababbi gye bali bawangaalira bikibiki tujja kubanga bina tubibalaga njagala bibalaga abantu. Otegeere lwaki twetaaga abantu nga ba amu mu ggwanga lyaffe era singa tulina ba amu nga bisatu oba bibiri. Singa Uganda, singa Bulaya. So musabe nnyo tufune ba amu abalala. Nenga nyongera okugamba tigera mu Ampam Villas ofune nyumba ziri simat. Oba property smart houses. Oba genda ku shopping mall mu duka eri eduka eriitibwa arms. Kweriri tune ebintu bya arms byonna. Okulena akatabe kubaita success and fire based on Israel. Yalite. Wanakala wa kampana nkasoma mpola mpola naye buli kyensoma ndaba ngo musajja afumi ntiriza anakala bakaita reason has the word masterpiece nakona kakwa nze ate njagala okafu toka to malaga soma kafune mute ate toka soma kona kamala ko soma ko nyingo emwemu otandiko jirowoza ogamena ogate dots so even na bisank shopping mall kale tubade ne general full figure tujja kwedda mu week ejja tulabe tuchikwataganya this is the final channel B in the know we out.